We are there. Tetuina chetuai tu receiving okuva ewa jjajja Kalema Beers. Beko baana bafune letters of administration ku property za Kalema Abiyaza but not the properties of Yafes Katerega Nkumbi. Who was the owner of this place? Nebajja nebatunderi batunda mbuchyamu. Sikyali kitufu. Banyinaze benazaalibwa nabo bonna baafa. Bwe bamala okugula ettaka batandika okuzimba amayumba. Amayumba ago nga gamaze n'okuserekebwa nga bamaze bananyini go basigalidde kugayingira. Mutabani we n'abeerawo nga ke yateeka. Oyo abeera sitafuuse nannyini. Yabeerawo bubeezi mu mateeka abeera tafuuse nannyini. Bakozesa ezo ne bakola ki ne batunda. Ffe mateeka twagamba bano abaana nti bali baajinga ekyo kituufu. Naye bano abalala bajja ne bagula. Ate abo bayinza okuba tebamanyi biki biro ebyokujingira n'ebirala. Kulaba nti ennimiro z'abantu bazisaawa. Kuba gwani asaawa ennimiro z'abantu?